oluvuganya government mu parliament yegwanga lutongoza enteekateeka namutayika mwe lugendo okutambuliza emirimu gya rumu kisanja kino. Enteekateeka zino zonna zigenda kutambulira ku kwanjula ennongoosereza mu mateeka agaliwo kaakano n'okwanjula amabago g'amateeka amapya okutuukiriza enteekateeka eno. Zino okuliko okuwagira ennongoosereza mu ssemateeka ezaayanjulwa ssaabawoleriza w'oludda oluvuganya gavumenti Wilfred Nwagaba okubaako ebitereezebwa mu ssemateeka wa Uganda Uganda bw'eneeba yaakufuna akalulu ak'amazima era akataliimu kuyiwa musaayi. Kuli oddo oluvuganya gavumenti mu paalamenti w'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba bw'abadde ayanjula enteekateeka zino agambye nti ku ezo ezaayanjulwa Wilfred Nwagaba mu ssemateeka w'eggwanga lino bagenda kwongerako endala okuli ezaagala okukendeeza ku bunene bwa paalamenti ng'omuwendo ogw'abaka ba paalamenti gukendeezebwa kiyambeko okukendeeza ku nsimbi Uganda zeefiirwa n'okusaasaanya buli kadde ku baka ba paalamenti so ng'obuweereza tebutuuka ku bannansi. Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba agambye nti yadde nga kino ababaka bangi bayinza okukiraba ng'ekikyamu naye kigendereddwamu okutereeza ggwanga lino. Ennongoosereza endala mu ssemateeka mulimu eky'okukkiriza abasibe mu makomera ne bannayuganda abawangaalira mu bitundu era abawangaalira mu nsi endala okulonda n'okukyusa engeri abakulu mu kakiiko k'ebyokulonda gye balondebwamu nga mulimu n'okulonda era n'okukyusa engeri abakulu mu kakiiko k'ebyokulonda gye balondebwamu n'okwebwa emirimu egyo ebina by'obufuzi byenyigire mu butereevu mu kulonda bakamishona abatula ku kakiiko k'ebyokulonda. Education, just like healthcare, we believe the current framework of our education system, financing and access, does not speak the same language of the NDP3 and Vision 2040. The way the funding is done does not reflect a desire to achieve something in 2040. We want to debate about the capping of government funding of key education variables. Expenditure that is regarded as negatory in so many cases. It's the duty of Parliament to appropriate. Parliament does the checking of expenditure, via accountability committees and other committees. We have issues or gaps in the Public Finance Management Act. They have been identified, and we are going to offer proposals by way of bills to make amendments on key components. Ebirala ebigenda okutunuulirwa ennyo mulimu okulwanyisa obubbi bw'ensimbi ez'omuwiwoomusolo ng'oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti nga lulugamba nti lwakuyita mu bukiiko bwa paalamenti obulondola ensaasaanya y'ensimbi z'omuwiwoomusolo n'okwanjula ennongoosereza mu mateeka agaavukangavvula ababbi oba okwanjula amateeka amapya. Oludda oluvuganya gavumenti era lwakwanjula ennongoosereza mu tteeka erifuga enkozesa y'ensimbi mu gavumenti erya Public Finance and Management Act okumyumyula emigwatwa gavumenti gy'ebadde eyitamu okusaba embalirira ennyongereza ng'oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba n'oludda oluvuganya gavumenti gye bagambye nti ly'ekkubo erisinze okukozesebwa okwonoona ensimbi z'omuwi w'omusolo. Oludda oluvuganya gavumenti era lwakutunuulira nnyo enfuga ya gavumenti ez'ebitundu nga lwanjula ennongoosereza mu nkola ya decentralization obuyinza buleme kukoma bukomi mu bigambo nti bwazibwayo mu gavumenti ez'ebitundu obulabula bweko ng'era buwulikike. Enteekateeka endala ezitongozeddwa zigenda kwetooloolera nnyo ku kulondoola ebyenjigiriza okulondoola ebyobulamu ebyenfuna by'eggwanga lino n'enkulaakulana y'abantu ebyempuliziganya nga n'amateeka agafuga emikutu gy'ebyempuliziganya baagala gatereezebwe. Mu mbeera eno ab'oludda oluvuganya gavumenti baagala amateeka gakwata ku mikutu gy'ebyempuliziganya ne ku byamawulire gatereezebwe kikendeeze ku buyinza obungi obuli mu kitongole ekivunaanyizibwa ku byempuliziganya ekya Uganda Communications Commission UCC ng'oweekitiibwa Mpuuga Nsamba agambye nti obuyinza buno ekitongole kibukozesezza mu ngeri nkyamu okulinnyirira emikutu gy'amawulire. But let me also say this, let's avoid focusing too much on the politics. Politics, as I understand it, Lokoli Jacob Olanya. Speaker wa Parliament yegwanga asimye nnyo obukulembeze bw'oludda oluvuganya gavumenti olw'okuvaayo n'enteekateeka eno n'agamba nti waakubawa obuwagizi bwe bwonna kubanga bali ku mulamwa ogw'okkolerera eggwanga lino nga tebatunuulidde bibiina byabwe. Lokoli Jacob Olanya agambye nti ekisaana okolebwa ababaka b'oludda oluvuganya gavumenti kwe kukozesa ebbanga ettono wamu n'okozesa ekiseera kino n'obuvunaanyizibwa bwe balina mu paalamenti bakole ebintu bingi ebizimba ensi yaabwe nga bakozesa ebifo bye balina. But let me also say this, let's avoid focusing too much on the politics. Politics, as I understand it,
has never made that child change his status, has never made that woman who is suffering in the villages change her status. I have never improved on the condition of that old man who is suffering from series of diseases. And as leaders, I invite you, honorable members, to deploy positive energy while we engage in these things that affect our people. Let's stop pulling. Let's start pushing. There's a widening gap between legislatures and the people. Our duty is to bridge that gap. Nampala oludo oluvuganya government mu parliament John Baptist Nambeshe asabye abakulembeze bonna ku oludo oluvuganya government bakolere wamu enjawukana zaabwe zibalina mbibi obufuzi bazeerabire bwe babanga banaakola ku bizibu ebiruma bannansi. But in the spirit of accountability and servanthood service to the citizen of Uganda, Mr. Speaker, and also in full execution of our cardinal role as opposition, keeping government in check, our opposition leadership of the 11th Parliament, my clarion call in the brief remarks that I'm supposed to make is to the members, irrespective of your party affiliation, you must know that we are the forces of change. And the forces of change are only stronger when they work together. Agachika kebio kuronda kegwanga, katute okujulira kwako mu kooti ejulirwamu okuwakanya ennamula ya kooti enkulu eyeggulu eyalagidde okulonda mu Aru South County ku ddibwemu mu disitulikiti ye Padel. Omulamuzi wa kooti enkulu mu disitulikiti yeggulu Tadewa Simwenge ennaku z'omwezi abiri omwezi ogw'omunaana yalagidde okulonda ku ddibwemu kifo ky'omubaka wa paalamenti wa Aru South County nga kino kyava ku musango gwawaabwa Samuel Odonga Oto yali omubaka w'ekitundu ekyo nga wakanya okulondebwa kwa Christopher Komakechi. Mochi mukuwabi omusango guno Samuel Odonga Oto yategeeza kooti enkulu eyeggulu nti Christopher Komakechi bwe yali alekulira ekifo kye ng'omusawo mu ddwaliro ekkulu eryabatabufuba emitwe eryebutabika, ebbaluwa gye yawandiika yagiwandiikira direkita era ssenkulu w'eddwaliro eryebutabika so nga yalina kugiwandiikira omuteesiteesi omukulu mu kakiiko ka minisitule ey'ebyobulamu akagaba emirimu gy'abakozi mu minisitule eyo era ng'akitegeeza nti yali talekulidde ng'amateeka bwe gagamba. Omubaka Samuel Odonga Oto mukuwaba omusango guno yategeeza nti kyali kikyamu nnyo akakiiko ak'ebyokulonda okusunsula Komakechi okuvuganya ku kifo ky'omubaka wa paalamenti kubanga teyalekulira ng'amateeka bwe gagamba. Mu musango guno Odonga Oto yali asabye kooti nti gwe beerangirira nga yawangula okulonda okwo kubanga yalangirirwa yalondebwa yasunsulwa mu bukyamu. Mu bbaluwa akakiiko k'ebyokulonda gye kaweereza kooti ejulirwamu mu Kampala kategeezezza nti tekaamatira n'ansala ya mulamuzi wa kooti eggulu ku kulagira akakiiko ak'ebyokulonda okuddamu okuteekateeka okulonda kuno era akakiiko ak'ebyokulonda kasabye nti omusango guno gusooke gusigale nga bwe guli. Ministry y'ebyobulamu ekawangamudde ekakasizza nti ekirwadde kya COVID-19 kiviiriddeko obulwadde bwa sukaali n'endwadde endala nnyingi ezitasiigibwa okweyongera mu ggwanga lino naddala wano mu kibuga Kampala. Ebiwandiiko biraga nti obulwadde bwa sukaali bwe bulwadde obukwata omuntu era bukwata kifo kya 8 mu nsi yonna okutta abantu ng'abantu abakunukiriza mu kakadde kamu n'ekitundu bafa buli mwaka olw'ekirwadde kino mu nsi yonna. Wano mu Uganda abantu abakunukiriza mu bukadde 2 be batawaanyizibwa sukaali wabula nga ku bo 5,000 bakyali wansi mu myaka emito. Obutafaayo kukozesa mbiri dduyiro wamu n'obutalya mmere ezimba omubiri okulwawo kugenda mu malwaliro okwekebeza omugejjo n'ebirala byebimu ku bisinze okunokulwayo nti bye bisinga okuvaako endwadde ya sukaali okweyongera mu bannansi. Wabula ministry y'ebyobulamu egamba nti esomoozeddwa nnyo ensangi zino olw'ekirwadde ekya COVID-19 ekikosezza abantu bangi n'ekiviirako n'abamu okufuna endwadde enkambwe ze baali batalina. Kamishona avunaanyizibwa kulwanyisa endwadde zino mu ministry y'ebyobulamu Dr. Charles Oyo Akia agambye nti bakizudde ng'obulwadde bwa sukaali bwe businze okweyongera mu kiseera ky'omuggalo. Is really increased the risk of COVID-19, and those who get COVID-19 somehow they also get exposed, to the development of some of the NCDs. So it's a bi-directional kind of relationship. We have not a situation where cases of diabetes are beginning to rise because of COVID-19 infections. And somebody who is also infected with COVID-19 tend to have a lot of, mental and psychosocial,
problems, and that is not very, very good. It may also trigger a range of other different NCDs. Dr. Suzani Nachireko omusawo mukugu mukujjanjaba endwadde ezitasiigibwa era ssentebe w'ekitongole ekya Uganda Non-Communicable Diseases Alliance agambye nti okusomooza kuno okusinze kuva ku bantu obutaagala kujjumbira ku bagema n'endowooza enkyamu ku ddagala erigema endwadde enkambwe so nga abantu abasinga okufa biba balemereddwa okufuna obujjanjabi obwetaagisa mu budde. Preliminary findings showed that none of the fully vaccinated patients died of severe COVID. Apart from those who may have died because of other reasons. Of course, some of the patients who are dying are those who have uncontrolled non-communicable diseases, diseases which are not well managed. So they end up dying around the time they have COVID-19, but not because of vaccination. We are doing a multi-center research on COVID-19. We want to identify the people who came in with a severe COVID and what could have brought them to have a severe COVID. Manya obubono obuddo obw'eddembe lyo. Tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka okusaasaanya ekyama ky'omwana omuto nga munnamateeka Magina Kazibwe bw'annyonnyola. Mu mateeka agafuga abaana abato, ddembe lya mwana omuto okutegeezaako omuntu omukulu mu kyama. Embeera gy'aba ayitamu gamba ng'okutulugunyizibwa, ngammibwa ebyokulya, ngammibwa ebyokwambala oba okuweebwa obujjanjabi oba okuweebwa waasula. Era singa oyo aba abuuliddwako ebyama by'omwana oyo ate abiragajjalira oba n'abyogera mu bantu abalala abakulu, oyo aba asomodde ebyama by'omwana oyo omuto nga tamuyambye, aba amenye etteeka. Era abakulira ebyabaana abato mu kitundu ekyo basobola omuvunaana. Ekitongole ekiddukirize ekya Uganda Red Cross Society ekyongedde okudduukirira abantu nga kiyita mu kuzimba malwaliro kikwasizza gavumenti eddwaliro epya erya Bunnambutye mu disitulikiti y'e Bulambuli. Eddwaliro lino liriko ennyumba y'abasawo, ekifo abakyala we bazaalira, kaabuyonjo n'ebirala. Eddwaliro eryo okusinziira ku bakulu mu Red Cross Society of Uganda lya kutuusa obujjanjabi obusaanidde ku bantu abaasengulwa okuva e Bududa mu mwaka 2018, abantu abasukka mu 40 mwe baafiira amataba n'okumbulukka kw'ettaka nga ennyumba 18 zaayonoonebwa ate ng'abantu 13 baasengulwa okuva mu maka gaabwe. Kinajjukirwa nti President Museveni oluvannyuma lw'enjegeene eyagwawo yalagira ofiisi ya Ssaabaminisita ekole ekisoboka okuzza abantu bano mu mbeera nga babateekerawo embeera ebasobozesa okubeera mu bulamu obulungi, era omulimu gw'okusimba eddwaliro eryo ne guweebwa Red Cross Society ng'eyambibwako Minisitule y'ebyobulamu. Ayogerera Red Cross Society of Uganda Irene Nakasita ategeezezza nti ekigendererwa ky'okuzimba eddwaliro eryo kyali kya kutumbula mbeera za byabulamu mu kitundu, n'asaba baweereddwa eddwaliro eryo okulikozesa obulungi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama gakutuusibwako pikipiki TVS 25 eyajja okugobako obwavu. Kati nno gyeyune okuva mu Yuvraje Ebanda. Klabu ya Vipers ekukyangira mu liigi ya binywera ya Uganda Premier League eyanjudde munnansi wa Brazil Roberto Oliveira Goncalves ng'omutendesi omuggya wa klabu eno okutandika ne sizoni ejja. President wa Vipers Dr. Lawrence Mulindwa yayanjulidde abawagizi ba klabu eno omutendesi oyo ku mukolo ogubadde ku kisaawe kya Vipers ekya St Mary's ekitende. Roberto Oliveira Goncalves atadde omukono ku ndagaano ya myaka 3 ng'atendeka Vipers omupiira, era ku mulimu guno agenda kumyukibwa munnansi wa Portugal Marcelo Cardoso. Ono abadde munnansi wa klabu mutendesi wa klabu ya Gor Mahia ye Kenya omwaka ogwedde, era azze mbigere eby'omutendesi Fred Kajoba eyagobwa ku mulimu guno sizoni ewedde. Roberto Oliveira Goncalves yegasse ku klabu, yegasse ku batendesi abalala abagwira abatendeseko Vipers okuli Ambrose Chukwuma wa Nigeria, Miguel da Costa wa Portugal ne Javier Martinez wa Mexico. Banafe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti y'eggwanga lutongozza enteekateeka namutayika mwe lugenda okuyita okutambuliza emirimu gyalwo mu kisanja kino. Akakiiko k'ebyokulonda kawandiikidde kkooti ejulirwamu y'eggwanga lino ng'akagitegeeza nti kawakanya ensala ya kkooti enkulu ey'eggulu eyasazeewo nti okulonda kuddibwemu mu kitundu ekya Arua South Constituency mu disitulikiti y'e Pader.
Ministry y'ebyobulamu ekawangamudde ekakasizza nti ekirwadde kya COVID-19 kiviiriddeko obulwadde bwa sukaali n'endwadde endala ezitasiigibwa okweyongera mu ggwanga lino naddala mu kibuga Kampala. Banaffe agesaawe eno bwe gatyo bigagenze. Sigala naffe ku CBS FM eyobujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.